mchali kuyugana na Isabel amanya nze segawa muri shidinga akora no mukuru ediga bikirifu sari subscribe o sharinge o commentinge family ge janti ngabuli jonsoka kutumira bantu baneno shirifa shirifa oboyo ya Nora Muhammad Ashaba Sophie nekuba ko abo kantumireka abasatu mwe bale kulaba kati nonno ngo mukuru Edidisa Musuza tanava mu maulire ora umuchalo mupya yarabikiddemo amanyikiddwa nga bera bera maera ojo umuchala abamu baloza ava busoga abalabala ava Tanzania na ye agavayo garaze ntino tata we ye Said Salim omugago oyo na nyini Azam Media Azam Green Mirrors Azam FC nenda la nyingi so nono waliwo agavuddeyo ne gasoka gafuneyo list eyo mukuru ono Edikenzo ngagalagante mukuru ono Edikenzo no wankubadde mumulaba ne mukazi we omujja gwagenda okubanga oba baba wo wambutongole nono tabadde musajja mwangu era tumulenga tukufunya kalisti kampi era musajja simutambuze nnyo kalisti ke akampi enyenye ddala akalaga jemvuddewe si jemvuddewe mu bulamu mu mirimu n'ebira wabula jemvuddewa makubo ki gayiseemu bakyala ki bayinza okubanga yatabalamu sina kindi n'okubanga atera okuddayo neyejjukanya ganonono si byaffe naffe tukuba ebyo betukozeeko okunoonyereza otunoonyereza tulabanga biyinza okuba ebituufu nga tujja nga tubibaweereza kale saagala muntu ye nayinayina muwagizi w'Edikenzo oba follower we obeereyo ogambe bannanga omusajja ono bamuwayiriza bamusomedde abakazi 10 ng'ate ffe abamuli okumpi tusuubira 3, 4, 5 kudda waggulu ffe twogera bano omuntu gwe tusobola okwogerako naawe n'omutegeera asooka ku list mwenna ndowooza mumanyi teyetaaga kubuusa maaso y'omukyalo oyo Rema Namakula Rema Namakula ono babeera mu relationship yaabwe okuwerera ddala kumpi emyaka 5 5 years ng'ali wa Musuuza aweseguku ng'afumba ne basobola okubanga bazaalayo n'omwana baby girl ono amanyikiddwa nga Amal Musuuza paka we yayawukana n'omwami we ndowooza gwali mwaka gwa 2019 era okwanjula ne kugenda maaso ng'omukyalo oyo ayanjula bawo omujja gwali naye kati Amza Sebunya wali eri mu November nga 14, 2019 awo saidi zaawe nabbingo omukolo we gwagenda okuba nga gubeera bw'atyo nga tebinnabaawo oba nga tebannayawukana yaliko n'abantu be baali bamuteebereza okuba nti ayinza okuba nga mwattu yategayo keeki batu oba yalingizaayoko kati nno tewali wava muka nga tewali muliro kitegeeza nti abo abantu be basinga obungi be batunuzaamu ne bagamba nti ono yandibanga naye y'omu kubayingira ekitimba ne bataona be bano kati nga tuvudde ku mukyalo Rema tuddeko omukyalo omulala Lydia Jasmine Lydia Jasmine yono abangi mumumanyi kuba kati musaawo eno ayinawo akayimba akatambula bakayita feeling yayimba n'omukulu Kurunedi Deus Ndugwa oyo kati nono kigambibwa nti nono yalinga akyali eri naye nga neno ayina engeri gyalingizayo kukubamu bakiwanuuza n'okinawanuuza nti omukulu Edikenzo nga tanasisinkana Rema yasooka kulaba Lydia Jasmine we babyogera nti era baliko ab'omukwano Rema ne Jasmine kati ye ng'amaaso gamuli ku Jasmine ne weekanga nti oli yali up and down n'amutaamu awo katono nnyo n'afuna mwana muwala Rema kati ne Jasmine bamutaddeko nnyo olukongolo kweraba omutunuulira ndowooza balinga kumpi abali mu myaka gyegimu kuba omukyalo ono ndowooza right now ali 30 years kubanga abadde 29 right now ayinza okuba ali 30 years so n'oyo bamuteeka muolono ne bagamba nti y'omu kubayinza n'okubanga baleeta embiranye
Ya manji nyonyo nabera unobutakanya wakati wa Musuza ne mchala we kwe kusalawo batingane na sawa zino ne Jasmine tachali na mukulu uno era okupepe yakote kugana baso okubanga batambula mu ngabo mukwano fe tetushina kubaka kafunti bayinza okuba bakyagalana naye ebyo byasobola kubanga bivayo kati nono misache ekimu omukyala pia pounds naye yaliwo nyo mukyala ono bangi baamutunuulira nyo baga pia pound kiki kubanga omuntu yakakala era kumbi afanana nono mukyala aliwo bera mukyala afanana bulungi nyo yayimba obuyimba bwawo sweet and delicious na kubala bungi nyo kwa gamana ya atukula bibye bwatyo era afayo na agamba ntiza abantu bakamba mbunze njagala Kenzo era nzale the relationship yabwe okubanga esasika bafani zine bamparana neze simu ina kwa buzibu nenga juki na ndio mchalo no pia pound yali ya signingi wa wale mu big talent ya signingi wa mu big talent na hero luvanyuma ndoza vya mbule merida na agamba hao muziki gwange kangongere walala na agenda ndoza walo producer wa Moja Live na mkwasaganya na abiranga bwatu ekintu akitambuliza dala kale yomu kubali ku listi yange abantu boyo sinza konoga nti mutufu bano bayinzo banga tebaona mkuru oyo oweli Masaka bayinzo bate bambola noyo pia pounds kwali nyo kale wavaku oyo waliwo Precious Remy no ono abasinga bamutunulira nnyo era ne balowooza nti ayinza n'okudda mu kifo ky'omukyala Rema Namakula. Precious Remy ono akola ku Spark TV. Spark TV akola LiveWire. LiveWire program abasinga obungi ndoza mujunyumira soka akolebwako omukyala Anatalia Ozi kosa ne Zahara Toto. Naye kati bano kwali ono yomu kubo abaliko Precious Remy kosa noyo ntate so Gabi so kati nono bamutunulira nyine bagamba negwe wandibanga gwayenza okudda mu kifo ky'omukyalo oli naye munange nga omanyi ebintu byensi tebiba birungi binza okubanga ebitambula webiti nebibulawo mulundi gumu naye ffe tetwogera ku bakazi byateeke waka twogera kwabo bayinza okubanga mwatu yalabako ku si kulabako na maaso wabula nga kyagendera ddala wala oko kogatta n'omukyala Martha K. Martha Kono ebifaananyi bye byamutunda nnyo newankubadde nti yali mu mpola nga comedian ng'abeerayo nga comedian naye weyateeka ebifaananyi mwatu byatambula nnyo ne basooka bamusibako ku Wiki Benda ne bagala yandibanga muniki ni wawe Wiki Benda mwatu ne bibanga bibulabulamu webityo naye era oluvannyuma ffe twagenda okunoonyeza netulabanga omukulu ono Edilisa Musuuza yandibanga naye yagendayo n'agamba nti mpaako tolizaala Kalema bwato n'olina ati okuzaala omulema n'agamba kwata sijja kuzaala Kalema webityo byatambula saidi eyo nga beyimbira obwo obuyimba okukakana nisike na maso bataka omutunira yomu kubakyala abaveyo muwesta nenga bafanana bulungi nnyo era nga omutuuka koboti mutufu gamba yo nono gwe gyobeereneyo n'omwegomba n'omwesunga abasajja babeerawo n'amutunako bwa n'agamba you come after n'amugamba genda gwoyizo gamba banewo ne mufuna muzimbira fulati ne mwa Range Rover ne mwa buli kimu ne mmutekawo ne mmutekako n'abakumi abasajja babasenza luti n'amugamba tokyalina kyoŋŋamba nina kyentunuulidde maaso tambula ogende kale n'omukyalo oyo ekwali kwe kuli n'omulala bamuyita Itania Oliver abanji oyo temumanyi naye kigambibwa nti nno nga bajaguza olwa omukyala Nakakande omukyala oyo Oliver Nakakande sorry oliye Itania kati omukyala Oliver Nakakande yawangula wa Miss World bwe bali ku mukolo ogwo nga bajaganya omukyala ono bagamba nti oba kigambibwa nti kolo yali one night stand kyeki kwe kubeerawo nti munnange olabise bulungi ng'ofaananye bulungi nonnonze gye mbeere seguku oba eno nze siinayo muntu olaba otya
bwoba tofuddeyo nga naye teri agenda kulondola oba kukubira kasimu tojja ne tugenda ffenna oba genda bonna nga ggwe omuntu omukulu lowooza ki ekiyinza okubeerawo omuzigo woguliraanya omuliro of course gusaanuuka okay bayinza okuba nga nabo kola olunaku lwe beekolamu omulimu bwe tuvaawo awo ne tujja ku fifi paka nonoono wa STV just mutadde mu listi kadawe lowooza he gumunoonyeeko wabanga mubi manya nti yaona naye omulaba ng'afaananamu ko bulungi manya lisi yange tabuziiko kale n'ogattako omwana oyo mwana muwala Linda Dane nonoono akola awo ku NTV akola awo ku NTV yakola ndoza the beat yakolebwako omuwala manyikiddwa nga Shira Gashumba kosa n'omukulu oyo Douglas bebamu kubamu bafoma abali koko nga bakola eyo show so noyo anzo banga ya simatuka nyabula kabe mulala obanze obagwalaba obani nga musajja ono yomuko bakazi bebasinga okutunyaga mbutufu chakula abasinga bamwe kwamanyo kasaba mulaba mukali akayimba kaba B2C hey mundao mbutufu nabalabe nebalabira dalanga balinga abali mundao Mundao. Kati, omukute mmunenya wabanga kuba yoko bati eriso. Kwa oloka video kage na maso nga trending ku social media, oba ya Libyan the scene nga show wedde, obanga tena tandika, obanga bagenze mbulangu. Mwatu nga benyonyola, na inga mkwenyonyola, fetwali abato batu gamba nganti, omukazi omukwata boti mungalo na omusisi liza boti engalo, mbulichomu gamba abachi ulira. Na ye, osanga abachi ulira, olw'ekyo ky'obuulira eitha ng'olina kasente oba sekyo nga by'omusuubiza abirabako oba sekyo munnange ng'obugambo bw'oyogera bumutuukira ddala ku birowoozo naye ojja tuuka ku muntu omukwata omukono bw'oti otandike omunnyonnyola nti munnange nze golaba mwattu buli wenzimba nfuna emitwalo ebiri n'ekitundu ku ebiri n'ekitundu nsasula ku landlord ebyo tebabiwuliriza olina kujja ng'omukulu weyali nze golaba nze Edilisa Musuza nze gobogera ko 2015 yaleta BET award mu Uganda era nze yali agenda okola festival esokera ddala wano mu gwanga wali eri ekololo COVID na tutazamu nze golaba nze muyimbi akyasinze okuba na YouTube channel eyamanyi wano mu gwanga nze golaba nze yagoba Rema namakola abasego bayayanira Biega abantu bayogera nze gola bamvuga V8 nze gola bamvuga Range Rover mukazi nabanga akuliza wonaje ne bujwanga bombo ate nasuze siride nasuze bikubi numa bajja kukugoba kale ndoza omulala twane muise afi powers then nasembera dala twandigambye nti ye Shaira Gashumba Shaira Gashumba oyo sawe no bedetinga Nerikman nende kigana mnange kubanga omukulu ono yakonkona yoko nagamba jebale bili bita bitambula bita jatulabe yo omukulu oyo Edikenzo kale gobe na wena wobango ina omuntu gwowagira kubano bemmenye manya nti tebayira na ekimu kye bamutwalako yesigalanga bwali era bwe yabamusanga nekati bwali nawe boyfriend ali eyo manya nti mukazi wo wali gwamuina lulitaniti yali ya muntu mulala n'amukulekera kale nuno abantu baneno lusa bayina kasente batujoga obera wawo n'okuma mukazi we najja na buli kimu mukazi bayayanira abaona ne wabanga tamusengudde nga tamututta oguma n'ofumba oba n'okumakuma n'olekeza akameeza okusinga ko nebesanyusamu ne bamulekansi kyenyeza nnyo omuntu ayinamu okujja n'asigula muka munne naye nga naye akimanyi nti tali interested mu bufumbo nojja n'omusigula nga toli interested mu bufumbo n'omusigula like for 2 months 3 4 5 n'omuleka awo aha kiba kibi jangu uyugire mugaye ni munnange bino njagala bya eat and run wakiriza omale omumulekere olemulekere munno kati nga olaba omukulu lwasa yajja n'agira mu kintu bw'ati weyavaawo n'akirekera abalala bakisobola kati takukuluma nnyo newankubadde alinga ataakungubaga nti omukazi yamulekawo naye
Obulamu bwe suwe buto obutambula. Nze nsigala nze Segawa Mulishid. Mbozi webe kunyumide, subscribinga, sharinga, commentinga. Hei, fetugene maso na maulira amalala.